twakikolako ne tuzikuba ne tuwangula obuyinza ne buwambibwa. Nze omu ku baaliwo nendaba lwaki ekigendererwa kyennyini tekyatuukirira ekyokubuzaayo eri kiri ekyabagisako gavumenti ziri abalwanye n'emmundu okusooka baba batono. Abantu bonna tebasobola kukwata ki abazikutte n'olwekyo babaki batono. Batono bano buli omu ayina naye byakola ki byeyagaliza. Okweyagaliza kya buwangwa, buli omu yeyagaliza. Katikkiro yagambye tekisobola nakuggwawo ekyokweyagaliza kya buwangwa. Kati abeeyagaliza abatono bwe babanga be bazikutte ne zinaawangula Museveni abaziina bajja kubanga beeyagaliza kutuukiriza byabwe. N'olwaleero mu ntalo zino ze tubaddemu bannange be tulwana nabo mbawulira bagamba katubonaabone lulikya lumu bwe tulituukayo ziakeede ezo naffe kwesasuza olwedde babatunuulira mwe mubeeraawo naffe lulikya lumu osanga oliraga nti ennyumba yange nga mugizimbye kati abatono bano abalwanye baba nabo buli omu yeekola ki yeyagaliza. N'olwekyo olutalo olunaalwanibwa abatono luliganyulwamu era abo abatono. Yensonga lwaki nze sizzeemu kuwagira enkola ey'okukwata ki emmundu kubanga enkola etambulira ku bantu abatono. Mujja kulwana batono muwangule abatono era muganyulwemu nga abatono. Ate ekyo sinakuba nti mulwana batono naye n'olutalo we lukomeekerezeddwa ng'abali abangi embeera yaabwe yayonoonekana nnyo n'okusinga bwe baakola ki bwe baatandika. Abeeruweeru bakyabangi anakati anti kubanga jjukira babeera mu dduka bali mu nkambi z'abanoonyi baki babubudamu n'amaka gasasise n'amasomero gaweddewo n'abaana tebasoma. Kati olutalo we lukomeekerezebwa nga abantu bali bubi na nnyo n'okusinga amaanyi gabawedde n'okusinga bwe baali. Kati nga abalina amaanyi bokka be bamukwata ki mundu nga bano abantu tebakyasobola kubagamba nti abaayi nga muyitiridde. Abantu bwe bagambira nti ebyo Besigye byagamba bya kitiitizi zivuge. Kati nze nkubuulidde bannayuganda amakubo gali ameka osose nalya mundu ate tokkanya nalyo nkugambye agatuuka okutwala obukulembeze ndikuwadde lya mundu lye lisooka. Nkugambye lwaki nze sikoze eki tokkanyiza n'ekyo abalikkiririzaamu newankubadde bawulidde ebyange sibayinaako buzibu bo bagende siriyimirira mu kkubo lyabwe siteri bwenganye kugenda bakole ki wakikombako okimanyi bagende. Naye nga kyemmanyi terijja kuleeta bwenkanya era abatono bajja kusigala nga balina Mwami Museveni yasobola okugenda naye obwenkanya tebujja kukola ki. Ekkubo eryokubiri ly'eryokukozesa abangi ffenna nga tetukozesezza ki mundu naye nga buli omu afuuse eki mulwanyi. Kyenjagala otegeere ampuliriza oba ndaba amakubo gombi gano genjogerako gakulwana si gakusaba buyinza sebo tukusaba otuwe federo sebo tukusaba otuwe kino si gakusaba gakulwanira buyinza obwo gombi abiri kulwana na mundu oba kulwana nga toyina ki mundu. Ekkubo nze lyendaba era lyenzize
nga nyinyonyola bonna abampuliriza ntukwate lyeryokulwana nga tetukozesezza mundu. In fact amakubo gano gombi ne ssemateeka agakkiriza, kubanga mu ssemateeka kawaayiro kakuna ndowooza kagamba nti buli omu ssemateeka bweneerinnyirirwa buli omu avunaanibwa, si kuba na buyinza bwokka naye ovunaanibwa okulwana kulaba nti ssemateeka n'amaanyi gaayo gakola ki, buli omu avunaanyizibwa okudifendinga ssemateeka butereevu. bw'oba togidifendinga oba olidde mu nsi ki n'okukwata emmundu. anti ye ssemateeka agamba nti okukozesa amakubo gonna okudifendinga ssemateeka. era ne bw'onaasangibwa n'okwatibwa nti obuzizza emisango mu kulwana okwo ng'olwana ku ekyo, ssemateeka maanyi gaayo bwe ganaddawo emisango gyonna gijja kukola ki, gikugibwako ssemateeka bw'agamba. naye bwe bakusangayo n'otawangula kati anti kugambye ensi egula mirambo nga temuli gugu, n'ogugo nga mwe gukoze eki, bw'ogenda ku lutalo n'ogugo oba okoze eki, oba oguwaddeyo. era nkugambye nti wetunakoma kutiitiira ti tetulwana tetukola kino, wetunakoma kubeera mu buddu bwe tulimu olwaleero. So kanyongere ku nsonga eno ey'okulwana nga tetuyimatema tufunze ku budde, ey'okulwana nga tetulina mundu. Enkola eyo etandika okulwana kwonna, kwerwanako kwonna kutandikira mu mutwe gwo, bwongo kutegeera nti embeera eno sigikiriza, sijja kuwangaalira mu buwambe wekitandikira. So kyensaba nanya abavubuka musooke mutegeere ti emirimu temujja kugifuna, nti temujja kubeera n'amalwaliro amalungi, temujja kuba ne infrastructure ono omwami Museveni gyayogerako timubeere ne infrastructure wano emyaka 33 n'alimba ti kati tuli ku take off yawa nga amakubo gonna n'olwaleero mafu, bukubo obutonotono bwasoma. bw'obanga okyali mu ggwanga ng'osoma olukalala lw'amakubo g'okoze omanya nti tewali kikoleddwa. makubo mayitirivu nnyo, tosobola kugenda osome tukoze lino kitegeeza nti amakubo ogabalira ku ngalo, tegaliyo eggwanga lyonna amakubo naaga amatono ge babala bulinga emmese we ziyita Panya Road. Emmotoka zennyini okubyemu ebituli, anti mmotoka zennyini okuyisingana kiba mutawaana. Ensonga lwaki obubenje bumazeewo abantu baffe. Obubenje in fact bussa abantu abasinga n'ab'entalo, kubanga obukubo bwe buti bufunda. Owa boda kweyenyize, owa kagaali alwanira kuli, ow'ebigere naye mwali akakubo bwe kati. Ago si makubo nti oyogera kubo, eggwanga lyonna bwe bukubo obwo bulimu. So bino byonna tebigenda kukyuka okujjako nga otegedde tulina kusooka tuve mu buwambe. Bw'omala okwekakasa nti lino eggwanga lyange, nina kubeera n'obuyinza ku lyo, n'abakulembeze nina kubabeerako naki n'obuyinza. Si mukulembeze kudaawo nti nze sikolera muntu yenna, nze muzukulu tuula kakkana, nedda. Eggwanga lyange mukulembeza bamukozi wange muwa musaala era alina kukola byenjagala. Ekyo okukituukako sooka omanye nti nja kukirwanirira. N'amawanga gonna eno ebweru gye tuddukira agakulaakulanye gayitira mu mbeera y'emu.
yakwerwanako nakweddiza amawanga ago n'okugafuga n'okugateekerawo enkola eziyamba abantu. So enkola kuva ku y'abatono byonna pulaani yonna bw'ogiwulira pulaani ya mwami Museveni yakutumbula abatono abangi babeere abaddu. Ne bw'owulira commercial agriculture kwe kugobaganya abantu ku ttaka baliwe mugagga omu akole ebyobulimi bye baagala. Land alienation bajjawo enkola eya obwegasi cooperative bannannyini ttaka mu kifo ky'okubagobako ne beekolamu omulimu ne beegatta n'obawa obuyambi obukozesa ettaka lyabwe n'okwetumbula. Cooperative zaali zimaze okutuuka ne ku level gye zibeera ne banka yaabwe cooperative bank ey'ebugisiyo ya survivinga eyo cooperative union naye union zaali zirina ne bank cooperative bank mwezijja sente. Cooperative zandibadde kati ze ziteekawo amakolero. Cooperative ne bwogenda ne Bungereza osanga cooperative supermarket ebirime byonna nga birimu supermarket yaki ya cooperative. Obutale nga beetereddewo obutale obwabwe. Eyo gye kyali kigenda obugagga ne buddayo eno wansi. Eyo si enkola ya mwami Museveni. Ya mwami Museveni yakutambulira ku batono balonzeemu ba Luganda abako abalala musigale nga muli baddu. Eyo yenkola etajja kuvaawo nga teweekozeemu omulimu n'olwana kweddiza obuyinza. Bw'ogamba bano abangi. So step esooka yakumanya nti tuli mu buwambe. Tetujja kukyusa embeera tejja kukyuka nga tetwejje mu buwambe. Okwejja mu buwambe kwerwanako ekyo kyekisooka n'oba n'okumalirira nti yes mu kwerwanako nja kufuna ebizibu naye tewali kubo ddala tugende tukole ki twerwaneko. Ekyo ekisooka kumalirira. Wano ekizibu ekyetuyina abantu baffe balowooza nti osobola okufuna ebirungi nga toyina kikukoseza toyina kizibu kyonna. Nabano bennyini abawamba ensi mu nsiko eyo gye twayita yali si mirembe. Omuntu ajja kugamba nti ajja kubuuza nti Besigye kyagamba ekyokwerwanako Besigye yaleeta defiance twerwaneko era tebyakyuka. Olutalo teruggwera mu lunaku ki lumu. Ne mu nsiko twamalayo 5 waliwo abamazeeyo 5 nga balwana. Naye bw'obanga olina ekigendererwa ng'ekigendererwa tonakituukako manya tulina okusigala ng'okola ki ng'okyalwana. Nze kyembadde ntegeeza abantu nakati ekikyakozesebwa kubabuzaabuza kwe kulowooza nti tujja kugenda mu kalulu nga ke tubadde tuyitamu nti omuntu ajje asuula akapapula mu kabokisi addeyo adde ku TV alinde okulangirira alinde balangirire ti Besigye yawangudde tugende e Kololo mwami Museveni ajje akwasa obuyinza agende Lwakitula. Ebyo tebiriiyo tebijja kubaayo. Akalulu nako tekakyakola. Akalulu akategeka yayagala obuyinza yeyawamba obuyinza tajja kukategeka kakuyambe kumujjako obuyinza. Tekiriiyo. Era wawulidde n'ennaku zino ng'agamba nti ne electoral commission eno yawangulwako by election oba bwali bumeka nati electoral commission eno erimu kyekubiira era kati ne mwami byabakama namaze kukitufunako naye kati bamuli bubi naye baagala bamugjewo balaba tebamutegeera bulungi era ne gwe baagala kuteekawo naye namuwulidde gyali. So ekikulu kwe kumanya akalulu bwe kaba tekasobola kuyamba kukyusa byabukulembeze waga kiki ekinaayamba nako kasobola okuyamba bwe mubanga abakayingidde mutegedde nti sikusuula busuuzi ki kalulu kapapula nti wabula kukalwaniramu ne mulaga nti tebajja kugenda mu maaso balangirire bye baagala bitaliiyo.
so bwe mukayingira era yensonga lwaki nze 2016 nabagamba nti akalulu tujja kukawangula by defiance si kugenda bugenzi n'osuula wali otegeeza ki kyenali ntegeeza nti era kulwana kukalwaniramu kugugubiramu netukalwanira era waliwo abakikola era ne batuusa ekigendererwa kyabwe ne bakituukiriza ng'ekasese kasese abantu b'ekasese bo balwanyi badda batandika okwerwanako mu bufuzi bw'amatwale so bo baludde nga kyebakola bakitegeera bagugubi bagenda mu kalulu eri bo tewali kusa buli omu abeera ku kabokisi ne bakuba ne babeerawo teri tojja kujja nti okutte agenti n'omutwala nti libakulese oze n'okwata agenti n'omusiba n'okola byoyagala ku polling station babeerawo tebajja kukikkiriza luba lutalo kino kyekibuuze mu bannayuganda abalala akalulu bwe bamala okukakuba babutadde mu bokisi babujjamu era nga bwe bali ne babubala ne balangirira ekivudde wali ka bokisi tebakavaako bakatambulirako mpaka ku district we bagenda kugatira ab'ekasese era kasese 2016 beetooloola wali kumala ennaku 3 ku Tale Center ennaku 3 nga bali wali babakubamu amasasi ne battako n'omuntu omu ku Tale Center ne batwala omulambo abalala ne bakola ki basigalawo kutuusa lwe akalulu kakulwanira bwe katyo so akalulu bw'obanga onooleetamu change ng'oyitidde mu kalulu olina okuba neetegeka okulwana kwonna kulimu eneetegeka nakugambye ti ekisooka kukkiriza nti kino kyekirina okukolebwa ekyokubiri tolirwana lutalo n'oluwangula nga teweetegese abajja ne nedda lutalo lwonna oba lwa mmundu oba si lwa mmundu kwetegeka Dr. Kadde Katugoba naye kulwagadde amawulire galaze nti lwabadde olupapula lwa Daily Monitor lwakoze okunoonyereza ne lusomola ekyama nti waliwo entegeka nga mwami Museveni yateekateeka mutuule gwe ne mwami Museveni era ng'agenda okubatabaganya muzungu agenda okukubiriza olukiiko olwo wakitegeddeko mugenda sinkana ne President Museveni kuki okusinkana ne mwami Museveni tekwetaagisa okutabagana kwetaagisa era nga tuvudde mu kalulu 2016 nakugambye nti twakawangula bwineraga twakawangula tukola ki wali tumulina era kubanga ekkubo lya ssemateeka lye yateekawo baali baligadde ne tugamba nti kati okudda mu kkubo lya ssemateeka kubanga kati ali bweru wa ssemateeka yensonga lwaki si pulezidenti mu ssemateeka mumenyi w'amateeka mumenyi wa ssemateeka entebe agirimu mu bukyamu so nengamba kusinziira ku Besigye si kusinziira ku ssemateeka kubanga Besigye yali candidate ssemateeka awa candidate y'obuyinza candidate ono yasibibwa mu bumenyi bwaki bw'amateeka ne judgment njiina so ennaku 10 ezimuweebwa ssemateeka wali omusibye gwe gwavuganya naye so ekyo kikulaga nti so ekikulu kyentegeeza nti okukwatagana kwe twali tusaba ensi yonna etunuulire kwe kulaba tudda tutya kkubo lya ssemateeka nga ffe twabawa endowooza egamba nti mukkirize tusinkane ebyava mu kalulu ffenna tubyanjulize nga mwagala audit nga n'abamawanga amalala bonna bakola ki weebali tukole audit ekivudde mu kalulu eggwanga likole ki likimanye era mwami Museveni nakkiriza naye mu kukkiriza era yali agamba tusooke tusinkane batukube ebifaananyi tebiriiyo omulimu guli gwina okukola ki abangi we bali omulimu guli gwina okukolebwa kale nno so waliwo endowooza
kwatagana kumanyira ddala ekyava mu 2016 naye ekyo bwe babanga tebakyagala kyekyandireese kyo tukisigalako ekyokulaba nti obuyinza bwobukola ki bukyuka era mpulira abalala bategeka dialogue mu Uganda yeetagisa eri ku nsonga emu transition obuyinza ngeri gye buddawa mu bantu transition yeyokka dialogue kubanga abawambi b'obuyinza tosobola kugamba nti mu dialogue ngeri ki gye banaakubisamu akalulu obulungi tikijja kubaawo kubanga tebagoberera mateeka kati nze nasibibwa nawangula ne bansiba mu bumenyi bwaki bw'amateeka era ne basigala ne beerangira ne bagenda kolo ne beerayiza nabo ne bakola ebyo bye baagala so dialogue ki eneewaliriza omumenyi w'amateeka kulekerawo okugamenya nti boogedde bwogezi nti alekerawo okukuba abantu bino byonna bye bakola bimenya amateeka okukuba abantu okukuba bannamawulire kukola fujjo ebyo bimenya amateeka naye babikola impunity teyina dialogue egijjawo so tokkanya na kino kyakutuula okutuula nkukiririzaamu kwogera ku nsonga ki ngeri ki abawambye gye bakola ki gye bawaayo obuyinza yensonga emu yokka ya dialogue nze gye nzikiririzaamu naye eyo tetujja kugituukako nayo kino kyembadde ngamba nga tekinagguka nti abantu balina obumalirivu obumala ekyokubiri nti waliwo eneetegeka obumalirivu ku bwalwo nga teweetegese tekimala era nakati olaba wano nga banaffe babawambye ba Bobi Wine babadde nga babawambye twagamba nti abantu kati mwekolemu omulimu tulage obutali buki bumativu era abantu ne beekolamu ki omulimu era ndowooza gwayamba mwebali naye enneetegeka bweba temala tekisobola kugenda wa maaso n'ekyokubiri osanga n'olwaleero tukyagezaako okugjayo abali mu makomera enneetegeka erina okuba abamu tetubamanyi enneetegeka erina okuba nga emala okumanya nti Makumbi munaffe bamututte bani abamulwanirira okusooka kumanya nti okumutwala bakoze eki bamututte so buli omu olina okuwangaalira mu gurupu eri wamu yensonga lwaki 2016 twali tubagamba nti tuzimbe power 10 power 10 kitegeeza nti buli omu owangaala ne banno omwenda era omwenda mubanga mumanyiganyi tikundi talabika mutambula mwenna mugenze kukola kye mugenda okukola kyonna mugenda bw'wabaawo afunye ekizibu mwenna omwenda muvunaanibwa okukwatagana n'abalala kulaba nti oyo afunye ekizibu akola ki mununula so walina okubaawo enneetegeka era enneetegeka eyo abamu babadde balowooza nti tusirise naye nze situulanga waliwo akatambula nze situulanga era sijja kutuula ng'eggwanga lino emyaka gye namala mu nsiko nekubonaabona fonna bwe tuyiseemu netubonyaabonye nti ebintu tubiveeko eggwanga lisigale mu buwambe nedda tujja kulwana akadde katuduka kate nga njagala manaffe abamasimu ekigambo people power kitegeeza ki anti kyekyo kino people power kyembadde abantu balaba people power abantu balaba ebimyufu bino bitegeeza kuba bitegeddeko anti kyenkutegeeza tegeeza bannayuganda olutalo lwonna lwe tuliko lwakuzza obuyinza mu bantu so tekifaayo kyokiyita ekigendere slogan si kyekikulu gwe wasooka n'ekigambo tukomyewo obuyinza mu bantu ng'okyogera mu luganda kaakati mu luzungu kitabuse people power kyokyogera kyonna ekigendererwa kiri kitya era
ne mwami Museveni asobola okugamba nti naye ali ku people power. Ekikulu kwe kuba oba kibaddewo oba tekikoze eki tekibaddewo mu butuufu. So kyetulwanirira bwe buyinza nakugambye nti problemu esooka ebirala byonna nga tonafuna mirembe, tonafuna nkulaakulana, tonafuna buweereza mu ggwanga, ebirala byonna tebijja kujja nga obwenkanya tebunabaawo. Obwenkanya tebujja kubaawo ng'eyawamba obuyinza kubujja mu bantu tetunaddiza abantu buyinza. So olutalo lwonna olusooka lwakuza power mu bantu. Olikes TV Morning Express twagala kusimala kwebaza onajjo sinzira okubanga otulaba mu studios tulina eritadikano Dr. Kizza Besigye tutunulira ebigenda mu maaso mu ggwanga. Kiki ekiyinza okukomya obutakkaanya bwe tulaba mu ggwanga ekivuddeko okufa kw'abantu okuttingana obukyayina obutagalana. Dr. Kizza Besigye kyagezaako okutunyonyola. Abantu balina ekibuuzo kye babuuza nti Besigye akomawo ku ballot paper 2021 era ababuuza ekyo ebbanga eddene be batujja ku mulamwa. Kubanga nakugambye nti olutalo luno tetujja kuluwangula lwakalulu. Tusobola okuluwangulira mu kalulu naye tetujja kuluwangula lwaki lwakalulu. Era ekirungi tulwanya emyaka mingi we tutuuse olwaleero nga gavumenti gye tulwana nayo eri ku ttaka. Gavumenti Mwami Museveni ne gavumenti ye bali ku ttaka butereevu. Mwekyo otegeeza ki? Nti bawedde kankulage lwaki. Okusooka ekiwanirira gavumenti yonna netegeka ya security ebyokwerinda mu ggwanga ebyo bimenyefu byonna biri ku ttaka. Tolowooza nina okusiba bano ababadde batulugunya bakayihura nakinaki nti kantu katono. Nedda ebyokwerinda byonna biri ku ttaka. Era y'ensonga lwaki nebigenda mu maaso Mwami Museveni yeerimba takola ki tabimanyi. So security nfu. Ekyokubiri economy ebyenfuna bifu. Olwaleero olaba mu mawulire ng'ebitongole bya gavumenti agencies zibazigase Mwami Museveni byabadde yeewaana ntaddewo kino ntaddewo kiri ntaddewo kino kati yekka akedde ku makya bimenyeewo. Si kubimenyawo nti ayagadde. Bagambye bagenda kusavinga 1 trillion. Sente takola ki taina. Gavumenti yesibye n'emisolo emisaala gyasasula abakozi takola ki tagiina. N'abasirikale abatukuba kibooko ezibasasula takola ki taziina. Nezisasula mu poliisi taziina. Economy nfu. Ekigisse kyekyo kyenagambye kubanga emyaka gyonna 33 takolera kusitula ggwanga. Akoledde bintu bibiri. Kwegagawaza abatono bali n'okweremezawa kwe kulabako oba kyekituufu n'okweremeza mu buyinza. Ebyo tebisitula tebikulaakulanya economy. So economy nfu. Agriculture teyasooka kufa n'ebirala nebigoberera. Economy nfu kyakubiri. Ekyokusatu neyali mukyalo eyo nga yeebase alowooza Museveni yawamba n'atuwa otulo enjala yamuzukusa. Teri mu Uganda kati atategeera ti gavumenti eno mbi. Era n'ebyakolebwa ku mwaka oguwedde kukuba palamenti bagenda kuyisaawo ekyokufuula Mwami Museveni omukulembeze kutuusa kufa. Nakyo neyali ng'alowooza eyo mpozi katumulinde ajja kugenda luli naye kati buli omu amanyi nti talina gyakola ki. So kati abantu bonna basukufu. Kyekiruga ni gavumenti. So anti gavumenti erebeerawo ng'erina abagiwagira. So teina security, teina economy, teina abakola ki
abagiwagira abantu ye popular legitimacy teina n'abebweru mwabi Museveni kati olaba alwana n'abebweru abebweru be baali mikwano gye nfanfe era ng'abenyumirizaamu bamukyalira wano ba Clinton baaniba Dr. Nyatugere masimu bannayuganda baliyo kati olwaleero n'ensi yonna ekoze eki emukyaye era kati bw'owulira agamba nti aba-opposition abazungu be bakola ki mugenda mu mulope mu bazungu kati abazungu opposition bali tebagirabo obwedda njagala tugere masimu nga tugenda mu masimu so ekyengamba nti ekizibu kya Uganda kati kiri mu ffe bannansi abantu badde beeyita abaagala enkyukakyuka okwetereeza kitya actually bw'oleeta ekigambo ekyo nti kirimu mu abaagala obuyinza Dr. Abedi Bwanika yasinziira Makerere gye buvuddeko ku mukolo gwa DP naga Besigye Babwanika bakuwagidde nnyo osaanudde ebbali naye nga tayogera ni gwe baleeta okusooka ategeeza kuwagira mu kalulu kenkugamba nti akalulu kulwako tekajja kukola ki kukyusa n'olwaleero mu mbeera gye tulimu alowooleza mutulinde 21 mu mbeera eno abaliko ekikyamu ku mutwe nga gavumenti emaze kugwa otuule nti oli wetegeka olinza 20 waliwo ke mufumba nga 21 tegunatuuka buli munnayuganda yenna okusooka buyinza nakugambye ne ssemateeka gamba nti obuyinza bwonna bwani buli mu bantu tebabeera nabwo mu kulonda kwokka babeera nabwo buli lukya n'olwaliro bagamba nti kino wekikoma wekirina okukola ki kisoboka anti kyengamba enneetegeka yokka bwebeerawo ono yamamu already aliwa ali ku ttaka kwa lajanira mwami Museveni ali ku ttaka kwa lajanira so fe enneetegeka muffe yekyakola ki era amaanyi ga China gakutuleetamu butakola ki butakwatagana tukubagane agamaanyi gakyalimu era n'amaloboozi agamu agowulira gaveeyo tuleme kukwatagana naye enneetereeza wano bwetwetereeza kino kiwedde olutalo terwewangudde tuluwangudde olutalo muluwangudde yadde temunatwala ntebe tolaba abalwanyi aba wrestler barwesolinga bwe baba bamaanyi ne barwesolinga bugenda kukakkana ng'omu agudde eno n'omulala aguddewa agudde eri kati kisinziira kwanaasituka asoose okusituka neyebagagumunne era kati gwe mulimu gwe tulina okwetereeza kino tukiggale era tujja kukiggala Olikes TV Muno Express nyala kusimana kwa kusinzira kubanga oturaba abasimu gaffe nga guddewo bwoba olina kyobuuza litandika no Dr. Kizza Besigye beera mu kufunya bwoba okuba essimu kendeeza ku TV yo oba giviire tujja kuba munaffe tukufuna bulungi beera mu bufunze tubuulira amannya ne gy'osinzidde ate dokita ajja kuba akuwanukula munaffe TV giviire oba gikendeezeeko tujja kuba tukufuna bulungi ezo essimu zaffe eziri ku TV yesebo amannya Lubega Mpereero kano twebale emirimu gy'okola gy'oweereza eggwanga lino era teyanze obuweereza bwo naye eggwanga lino lirina ebintu bibiri ebyakyama ate nga tebigenda kutereera paka nga bimaze okutuusibwamu nga bwe tunaalwana okwenkana tutya obuyinza obulonda electoral commission agenda akulembera akakiiko ako ng'akyalondebwa mu kulembeze byonna ebisinga ebitongole bifuga eggwanga lino nga bironderwa mu kulembeze pulezidenti awo tukyalwanira bwereere. Ekyokubiri, Uganda tetulina strategy ya myaka 6 mu maaso. Tubadde n'enkola nga mu myaka 6 mu maaso tuba twateekateeka nti Uganda bwete ekifaananyi kyerina okubeeramu. Ono omukulembeze ayina ajja ng'aza oku implement the image yakolebwa edda. Era lekiyamba eggwanga lyaffe. Naye kati buli mukulembeze ajja
ayagala akoleeta ensonga tolaba nga n'omu omukulembeze wazze ayagala alyemu oli naye nga singa kini kyali kale munaffe mukulu Lubega okusinziira empeerero tubiwulidde byoteseza Lucas TV Morning Express twagala kusimala kwebaza yonna gy'osinziira okubanga tulaba beera mu bufunze tubulira amanya ne gy'osinzidde n'ekibuuzo Lucas TV alo munaffe kale seba amanya ne gy'osinzidde amanya Kalema Dickson tuwano Perero yesebo Kalema nenze kyembuuza kano nakisigedde bulungi kano twena kyolaba nti no akalupesi kasobola mu buyinza singa kali kasobola kujja mu buyinza bino byonna byakola Kyagulanyi teyali bimukoze ayina kyalaba ekijja mu maaso kasobola okumujja mu buyinza era ffe tukimanyi kasobola okumujja mu buyinza President Museveni temuddamu kumuga akalupesi kasobola kumujja mu buyinza era tutwala kukiwulira ffe tukimanyi kasobola okumujja mu buyinza era gwogenda kola 2 ng'ava mu buyinza ye Dickson yagambye nti toddayo gamba nti president akaluti kasobola kumujja mu buyinza nti kasobola ye Dickson bwagambye alo munaffe Kestivelo nkolamusiza bakumi yesebo nze Morris mba Fort Portal yesebo Morris ekitiibwa kano mulamusiza ekitiibwa kano ffe kyetusaba tulina okufuna nnyo okulwana twagala ku mulembe gwa Mwami Museveni tetwagala baana baffe betuzadde nabo kusikira ebizibu bya Mwami Museveni ekyokubiri kano Mwami Museveni agenda agaba ssente mu ghetto olowooza ekyokugaba ssente mu ghetto nga kirwa sukaali enese n'okufa ku mitwalo olw'ennyama enedda n'okufa ku mitwalo 2 ezo ssente ziyamba ffe abali mu ghetto kuba ziyamba Mwami Museveni kumunywereza mu buyinza kuba kirwa sukaali omutwalo gume ssente zosize Mwami Museveni olwaleero bawooleza ku ssente ku mobile money Museveni tewali Mwami Museveni kyateekamu omukono ekiyamba omuntu wa wansi okujjako ye mwennyini okumuddira ekiyamba ye fakale tetukusaba olwaleero bwemuba nti bunaasala obuyinza nga nze muba Fort Portal tewali kolero lya Mwami Museveni kuva ku mulembe gw'obuta amalwaliro n'amasomero byaleka mu Fort Portal tewali Museveni kyali ayongeddeko ekyo kale munaffe Lucas TV twagala kusimana kwebaza katufune esimu nga 2 oba 3 ate tubenga nayo ono kyeyasose nakisacha aliwa Morris Fort Portal Morris agambye nti mulwana enyuma ya Museveni aveeko atambula agaba ssente bwatyo bwagambye alo munaffe gambye nti bwoba okuba essimu Vira TV yo oba gikendezeeko tubenga tukufuna bulungi munaffe yesebo amalongo katebwa ise ani sebo oba kumakire wamala kyentesa mukama wange kano kiza besigye nkwagala nnyo mukama wange webale nnyo taata naye nze kyentesa mujjata abo batano kiza besigye bandi balamu abantu abamanyi abo abaaliko edda okulwana nsaba taata mwekinganye omulundi gumu musingane Mwami Museveni twogere ku bintu ebyo ebiruma eggwanga mwogere ku bintu ebyo ebiruma ki taata nja kusanyuka nnyo nga musikinkanye omulundi ogwo nga mwogera ku bintu ebyo yanganya naye eggeto ssente ezigabibwa nno ekyo si kituufu ssente ezo ziyambibwe oba abalwadde abakola ki abalema bamuzibe okusinga okugira abantu abo neyazizanye mukama wange Museveni era balwanako mutuule mukanyi ku bizibu bya Uganda muteese ye bwatyo yagamba katufune esimu emu ate tuli bannaffe omukulu abenga abanukula ate tusiibule Lucas TV Morning Express twagala kusimana kwebaza yonna gy'osinzira okuba nti twegaseeko munnaffe nkyayonako olwaleero halo munnaffe wanji yesebo ekibirabika okuba esimu ate ng'oyagala kwewulira kendeeza ku TV Lucas TV Morning Express twagala kusimana kwebaza yonna gy'osinzira okuba nti otwegaseeko munnaffe halo kale simanyi oba esimu zange zibadde zitya Dr. Ndowooza twanukule bannaffe abo nabafunye omukisa ne bayitamu nsooka kubeebaza bonna abatuta obuvunaanyizibwa okutuwa ebirowoozo obaoliawo n'okubuuza Mwami Lubega
njagala otegeere nti kyoyogera kituufu. Ebitongole bya gavumenti byonna biwambe. Obuyinza bwe bwawambibwa, buyinza buyitira mu bitongole. N'olwekyo ebitongole byonna, si Electoral Commission yokka, bitongole byonna biwambe. Ne bweba Bank of Uganda yawambibwa. Era Bank of Uganda mu ssemateeka kigambibwa nti yeetongodde, yeetengeredde nti teri ayina obuyinza obugiragira ekyokukola. Naye mwami Museveni ababuulira timuleete wano obuwumbi bwe buti, ne bapakira motoka ne batwala, newankubadde palamenti ebanga tekiyisizza nga ssemateeka bwakola ki bwalagira. Kale nno ebitongole byonna biwambe. Ensonga lwaki nyongera kubategeeza nti okulowooza nti akalulu kulwako nti musuule busuuzi kapapula akakiiko ka Museveni kakulangirire nti owangudde era mwami Museveni aveeyo akuwa obuyinza, kirooto. Nagambye nti kisoboka kuwangulira mu kalulu, obuyinza obwo kubuwangulira mu kalulu, naye si kubuwangula lwa kalulu. Ensonga bintu ebyo birina okubyawula. Singa enneetegeka gye njogeddeko ebaawo, akalulu twakawangula 2016 nakutegeezezza ne bwiniraga nti twakawangula tugiina. Naye enneetegeka yali temala ewaliriza buli omu okukkiriza nti abantu bagaanye. Kati okuwaliriza okwo ye struggle. Kuwaliriza buli omu kukola abantu kye baagala ye struggle. Tusobola okukituukiriza mu kalulu naye tekirina kubeera mu kalulu. Wonna bwe twagalira n'enkya tusobola okuwaliriza mwami Museveni n'atuviira. Era ffe tetulinza 21. Ffe neetegeka yonna gye tukola teri bya 21. Omuntu ne leero talina kyalya. Omuntu ne leero owulira bali awo bamuduulira nti abaana bammwe tebalina mirimu kubanga bazadde tebalina kye bakoze. Kati abakikoze bagende, abatakikoze nabo bafune engeri ki gye beerwanako, kubanga ebintu byonna ono yabiwambye. So ffe twagala enkyukakyuka ejje mangu nga bwe kisoboka. Ne bwe twekolamu omulimu ameefuga gano tusobola okwefuga. Kisoboka ameefuga gano tubeere nga twefuze. Mwami Museveni bw'agenda n'abaawamba tulina omulimu munene, njagala okitegeere. Era mulimu ogwo nagwo si gwakusaagiramu. Mulimu ebirina okukolebwa obuyinza bulyoke buddeyo mu bantu. Ebirina okukolebwa ebyo ebina ebisinga obukulu bye bino. Okusooka bino ebina okubituukiriza obulungi ffenna tulina okukolera awamu. Era ino ekuba government of national unity. Buli omu yenna alina okuba ku mmeeza mu transition. So mwami Museveni kagenda bwati tulina okuteekawo enkola ey'awamu. Enkola ey'awamu eyo tulina okutandika n'okujoogerako nakati, kubanga nga bwe nabagambye oli yaali ku ttaka. Teri kitugaala nakati okutandika okwetereeza. Kati enkola ey'awamu eyo neekola ku bintu ebina. Ekisooka kudaabulula okutereeza buto ssemateeka. Obuyinza ssemateeka ye busaasaanya. So ssemateeka omwo n'abagamba tubeere oba ne federo obuyinza obumu tubusaasaanye budde eno n'eno, ebyo n'ebyetaagisa mu ssemateeka tubiteerereza mu ssemateeka. Ekisooka. Ekyokubiri, ebitongole bya gavumenti ebyabadde mu buwambe tulina kubinunula bidaabululwe bive mu kubeera bitongole bya mwami Museveni bibe bitongole by'abantu. Olwaleero poliisi ya Museveni, kakiiko k'ebyokulonda ka Museveni,
Bank of Uganda si Bank of Uganda, banka ya Museveni. Ebintu ebyo kati birina okukyusibwa mu transition omwo bizimbibwe kati bifuuke banka y'abantu, kooti z'abantu, kooti zirina okukyusibwa. Olaba nga Kenya kooti okutuuka kusazaamu okulonda kwa president si kooti za bulijjo. Kooti za Kenya zazimbibwa buto. Kooti za Kenya kati kooti z'abantu. Tofuuka mulamuzi mu Kenya judge nga n'abantu tebakuteereddeko stamp. President si yakuwa Setakuwa ndi ogenda olayire nedda. Oyita mu kakunguuta n'abantu nga mwebali. Eyo nsonga yakubiri. Nsonga y'okusatu ey'okubiri bitongole. Eyokusatu tuyina okwenyiga ebiwundu ebyamaanyi ennyo bye tuyina ng'eggwanga ng'abantu olw'entalo n'okunyigirizibwa kwe tuyiseemu kwonna. Entalo eza Luweero zaleka ebiwundu, entalo eza Konye zirese ebiwundu biyitirivu, entalo ezibadde wano mu Buganda nnyingi entalo Kasese abantu be bakatta omusinga kyali mu kkomera wano na biki ebyo byonna biwundu. Tulina okuddamu tulabe ebiwundu bino ani yabireeta, abaabireeta tubakolere ki, nga n'obubbi bw'obugagga bwaffe mwe buli tubakolere ki. Kati ne wasooka wasobola kubeerawo abakolebwako abasonyiwagana, twetagawo reconciliation, eggwanga ne lidda butya bumu. Ekyenkomerero ebyo nga biwedde tulyoke tufuna akalulu ak'amazima naki n'obwenkanya tekalibeerawo ng'ebintu bino tetunabikola. Njagala kusiima Dokita okuba nti otuwadde akadde n'osobola okujja n'oyogerako eri bannayuganda babadde bakummanja wano nga bakubuuza Dokita People's Government eri ku ki? Anti kyekyo eri ku lutalo lw'okulaba nti obuwanguzi abantu bwe bamba butuukirira. Museveni n'akutumya musisinkanemu babiri eggwanga lisobole okugenda mu maaso, okkiriza okumusisinkana? Okusisinkana obusisinkanyi n'eyawamba tekirina makulu ge kireeta. Bw'aba ayagala tumalewo ensonga zino ez'obuwambe bw'eggwanga, kubanga ensonga teri wakati wange ne mwami Museveni, eri wakati w'Abannayuganda bonna. Naye be yawambako obuyinza naye nze nsobola kuba nfulumana wano nange essasi ne linkubira wali, oba emmotoka n'entomera oba n'enfa. Kino si kyange, sibula Bannayuganda. N'olwekyo singa wabaawo entegeka ey'okulaba nti ensonga zino ezo ezitadde eggwanga mu buwambe zivaawo, enteesaganya ezo tuziwagira zibeerewo, obuyinza buddeyo mu bantu. Sibula Bannayuganda abaturaba. Sanyuse nnyo kwebaza muganda wange Makumbi okunkyaza, neebaza KSTV okumpa omukisa gw'okubeera ku mpewo za TV eno, era bannange mwenna mbaagaliza obuwangaazi, mbaagaliza okubeera n'amaanyi, muleme kutya, kubanga buyinza Katonda yabutuwa, buyinza Katonda yabuyina kubukujjulula obukulekawo. N'olwekyo tulwanirire eggwanga lyaffe tulinunule tusobole okulyeyagaliramu nga Katonda bwe yatwagaliza. Omukama abeere nammwe. Njagala kukusiima na kwebaza yonna gy'osinzira okubanga otulaba. Njagala okusiima n'okwebaza Omusumba Solomon